Okay, wanteva kanyaka dulu wamboda boda dali wanzibula na masonze. Hey, ay, alikuwa kende TV, mbona wange kamuane, nebola dina lumwaliao, eranze nono mutulinde, muri tutege sabi timbeo. Okay, jagala kubuza kumuandisi waluimba, no, wandika kabulengane, wandise, aluno. Mwana ebintu byo si bibi bikolera ddala bulungi nyinyinyini ddala akayimba kakabi. I just love the words nze wasa mu luyimba luno akanyaka dduulu akayimba kaweereza mikwano gyange mwenna abagenda mu mikolo ng'olunaku olwaleero ogenda kuba ng'oyanjulwa ogenda kuba ng'oyanjula ogenda kuba ng'owoowebwa ogenda kuba ng'ogattibwa ogenda kuba ng'okyaza ogenda kuba ng'okuza jubiri ndubaweereza nammwe abagivuddemu Fahadi Kulumba ne Jamila nkakuweereza akayimba ako nkabaweereza mikwano gyange njagala kabanyumire nnyo nnyini ddala mpozi n'embuusana ku mwenna abazza emmundu kugombolola ng'ebintu mwabiva nze yange nagizaayo dda wali wagenda okumbuuza mbwoyine mundu omanyidde kuki eyange nagizaayo dda era neŋŋamba e ebintu wanywawo kazibwe kapo shaluwa agamba ati omwana agamba atya mpozi omwana abatali balongo tebabamala atali mulongo tebamumala ekyo kyo nkitegedde mpozi mukolo gwe njagala okubuuza ku bantu mwenna abazze nga mutuwagira ebbanga eryo lyonna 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 nga muze mutambula naffe ntino munnange tuyanzanye tuyanzege njagala okwagaliza abantu bano omwaka omulungi amala powers nkwagaliza omwaka omulungi mama mula mugambi mwagaliza omwaka omulungi famire yange nsambya mwenna omwami n'omukyala bazaale baganda bange emikwano gyange mwenna mbagaliza omwaka omulungi Frederick Higwira nkwagaliza omwaka omulungi ate nga gwa bode Shafik Muzata nkwagaliza omwaka omulungi gamba omukyala Zaire mukyala wa Kabali mwagaliza omwaka omulungi ne John Kabali mwagaliza omwaka omulungi era ate ne ngamba Brenda nawe nkwagaliza omwaka omulungi Deborah Diana Hade Sandy John nkwagaliza omwaka omulungi Hope nkwagaliza omwaka omulungi Houston nkwagaliza omwaka omulungi Jonah Juliet Sewa Galasirivi nkwagaliza omwaka omulungi Shakira Haji Kamulege ne Hajat Kamulege abagambye mbagaliza omwaka omulungi Koshaba nkwagaliza omwaka omulungi Nyo Biru nkwagaliza omwaka omulungi Mbaze Muganda nkwagaliza omwaka omulungi Frederick Power nkwagaliza omwaka omulungi Tamara Zuli nkwagaliza omwaka omulungi na Sharity nkwagaliza omwaka omulungi na Mubiru Nisha nkwagaliza omwaka omulungi Mukalazi Nora Serine Sabawo mugambe mwagaliza omwaka omulungi ate munange nkugamba nti mukama abampere emisingo okwagala Sharon Sharity DJ Sula Tatiana namwe mbagaliza omwaka omulungi ate ogwemireme Miriam Dajo nkwagaliza omwaka omulungi Sophie Gaddafi nkwagaliza omwaka omulungi Alexis nkwagaliza omwaka omulungi ne nkugamba nti tugenda kuba tugenda mukanyomero k'olugambo batubuulire ki ekigenda mu maaso ani yasuze wani ani yanobye wani era nze ani ya ku weekend eyantutteko out oba ku Bukedde TV kinto kya weekend tugenda kigala n'akanyomero k'olugambo era nga kekaddakaawo Believer. Hey, still standing nkaweereza mbe na mikwano gyange ng'omwaka ogamba ye ngenze gubadde si mwangu gukoze bena bye gukoze naye tegugezanga negudda tegugodda wadde okumbuuza kwadde okumpereza whatsapp gugwereyo kubanga I'm still standing omwanga mwe muli pipi the queen oba kiti oba kiti nze nsigala nnyimiridde kituufu ogamba otya ndi andikiriya nnyo olubuto lwa sindi lutuuseewa Embuto ziri bbiri olwa Cindy n'olwa Juliana ate fina masanyalaze nakakasa teruliiyo kyali kiboziboozi bafuna obuzibuzi buno omusajja yali boyfriend we ne bakuleetewo ekiboziboozi ekyo nakyo nakizuula teruliiyo olwa Juliana anyiriridde olubuto ananzaaza straight away olugambo atusiibula omwaka tugusiibulidde mwani owaayo ebintu bibadde biwanvu nnyo naye ndowooza mukwano gwo yadominatinza amawulire era gye gugweredde ng'akoledde ddala mukwano gwange Donizera Mani Doni Zera gw'olaba oyo tubadde tukaba wano ndi banne abasama batusaze ye abafunyeemu yabafunyeemu abasama ayina mwana mulenzi basawo ayina mwana mulenzi weyewangulidde okuzza mu kifo kya Big Eye ahe n'amugatta ku tatawo w'abali abazungu yagamba nti oli Chagwa, tata w'abaana ayina empeta bikyona byonna. Takyayinza muddukako. Olwesa muddukako. Kakati wadde ne Uganda abalina okwekaza. Abalina okuzaawo. Mu mbeera eyo era omusajja baali otambula nnyina ku zino nga tubala abantu tugamba ye bano be baani ddala omusajja ono atava ku Donizera. Donizera atava ku musajja ono. Hama yabeera sayidi eno biki
Erambu ne hameyo jola beyo ujwaga ya South Africa mbu kila bika yoyo neka mkwedo nzira nga kakasa ngo ya ingizao e gali mpia hapa mtuwe ganga mwaka agenda na mwaka donizera yo sime na olimusama donizera musama isha olimusama ugende Dubai na umale miezi mekevili ya satu no. Nukwana naka waka chifuro musama chifuro mtu wa musama ndabika spendinga gwala bikote ndabika bulungi spending wote spending era wabu nsanze nunga ya ndoni zela njagala champagne walingu ujifu ino mtu kwenye kulaba ina kuzina umundu ye umundu wali wafunye umami umpia nafuna hata mwali mwagala ambira au gasifunye ila hila nze mbade mbalaba mpepea ningamba aniono ya aniono wali ya mwami wangu mulungi mja mute gira jebuja mja mubanjo wali serious tuli serious nyonyo wali just Ebya just to be a video. Tasibe rambi ya just wenzi jamba nzize. Kichi tufuje kuhamea. Ama yangi. Of course nzasibe nanka nga sina motoka. Mhm. Embera ni motoka zange ze bei. Oba yono mu South Africa gobogera ka yajikuwadde. Na baba yajimpadde la sigala yange ku baba yakola chi. Aba yajimpadde usegera. Nenga yakweredde dala bya serious wabi nzize. Nze bampera dala nze tumpano nzijako. Ebya Uganda tuli manyi tubala bangi. Nse bampe ila dale baba bampadi. Mbweli wa ajituwala. Mbwajisinga bitufu oba. Aba ntupo gira. Ebi ntu uro kubade teba manyi. Baga mbweli wa ajisika. Ela babi o gira. Toswa baga nako gira. Na jitu unda ne nguli moto kenda. And it's fine, you know. Mutu keyo charge nzi jisao. Tule na jivu ganganga. Teba bampita mu exi. Banga bama nyia ex wange. Nzi ya big eye. Chiyogere tuchitia. Kale ex oyo. Gabriel mwagamba ya gundi huyo atenga tu ya gain. Emotu kaya li yange. Katika siya gala kwe kumina mwecho chifana nchieti gundi huyo. Nenji tuunda ngule moto kendala. Kalifa aganaga. Kano kikamu kwa chimpu achaka pia. Kalifa aganaga. Aonyo kuliru omuaka. Mukomera. Ati akozeki. Ebivulu bino ifuse ebivulu. Maiba kwati ebivulu bingi nnyo. Emunga tayabi tukirize. Kuronya majanja. Jiwa lo promoter ya mulumbie ngagala mukwata na mtu nagala na reporting kwa di Kampala. Kalifa yakwata sente zo musajja. Ku last minute sije sobola kuyimba. Mbaye na dino savage yafunye. Ne era bile enkadde ze soko kwata kambi kuwe byabadde yo. Buzibu kyo tusi wakati we ni Kalifa. Kalifa. Madene sure ya start first. Mtu atwaga dine katende. Nechi ne mwenye siza. Musawe zivote kema bega. Walumu mwala kwa panze. Na kumile simu. Nagama nti programa sanyi wa aganaga. Nti aganaga ya kula ya sente. Nga tamu gambi. Ibi nitu vio nga umanye libi abayaye. Ibi kubuza abuza. Nengenda kupoti Kampala ku polisi. Wentuse uo. Nibatulage ibi uma. Nemi zindare jiri uo. Jonanga damages. Siti kuono muhimi aganaga Kalifa. Nama yemutu hali yao. Omubi obubi. Sendi wamuwa sende meka? Tuwadi sami ni mnechitundu. Nali sivinge mituwa la atano. Abada ya banja milio ni imu. Kaza kumwe banja kuchifu. Hili siti ino wanojina. Yiko agaraga music. Hili siti yaji? Yino. Siti ino kuna mwela kwa siti. Kuchitake ina. Yesa wazi nukambu uche muno. Nga show ya hacha. Nopanga panga waba. Kati kofisi wado chimi oji? Kofisi zimbadi nizi wano. Kwa ofisi kano. Ye, ino ofisi oba tunamanda kuba tuli ofisi fana we. Wado chimye wote. Bade zewa no, senga musanzeewo ampe sente zange era yambidwa na duka na galawo na asibawo. Bade zewa no ampe sente zange mu balimo obuyaye, ebya bikole baba beshenge kwa sosi wano. Nze siri gambola, sente zange kola nkole. Sera yera gena kola washa kwa sente zange. Yes, omukwide kusimu. Kalifa dewe kwesenze ndi fodiri nga nange nja kuno nyawo naja kumufuna. Omukwide kusimu bazije ko baduse. Ndo kya nza police okubira Kalifa omusango. Ula umanya wa kakwa wa kusava tu. Bangu wa sede sila kuchi. Kuziyatua. Katipele tuka fule munga mganda wangi. Kwa kwa sedezo. Hey, yama daba sedeke mgamba. Okay.
obiregedde ngenda kusuka ano nakola lero embera yobudde era nga tuwagaliza buli gwetwogeddeko gwetwawayiriza omwaka omulungi ate mutuyamba omwaka ogujja mukole ku mawulire aganyumirizibwa abantu mutubo yenyonga guno gukwawa n'abasama eba kumawo next time mubagene sente oba te balina basigaleyo oba te mina sente musigaleyo nga bagitawe basigaleyo temutu mala ko mirembe Uganda wano temutu kuba nnyo bwavu bwamwe kuba mujja sange na tababu banyigire ddala ola afanda ya ngambye mbareka kye bakola abamu akweyunga ko gwe statement ari gomusasule muna Uganda ogi sagibana okay ngenda kwanga basibulira wano ngambaga mambagalizo omwaka omulungi mwena abanjagala ntimbagamba mukama katonda bankumirete munyonyone muvuga temuvuga speed mugondera amateeka respect omuntu abugo obi kukuba osobola okusigaza obulamu tisinkano nako orange amukanayo kyani era ngagamba tosanye kusubwani kwekagenda okwokya ate omwaka tutandise mpya n'ebibuzo bigenda kubanga siri yangu nakamu nakeddagala mmebaza bonna benkoze nabo omwaka guno abonna bakola vision group ne bagambagalizo omwaka omulungi ogw'emirembe gwe kiridde omwaka guno kikulire ddala n'ogujja yemu iskutide ha ah hanyu agori bulungi nange mfunyemu agwa wasamu mukazi yato byogedde nange skale bansonyiwe tugenze